Wano ate mulundi oguddako tujja kuba tuddayo mu kifo kyaffe ekya bulijjo. Nga bulijjo kansoke nkuwa ebikulu ebikulembedde agaleero ate oluvannyuma tugalabe mu bujjuvu. Ssaabalabirizi alonze Bishop William Ssebaggala okukuuma entebe y'obulabirizi bw'eruweero. Abeeyise abagabirizi b'obuyambi bafeze abantu ku byalo 36 babalimbye okubaweererera abaana ne babanyagako Bukedde. Baasaba leero obubiri ne baasaba enkyakamu ne baasaba